kansoke mupita kune ko president wangu Robert Kyagulanyi Ssentamu abere ku video yena njira mupita president wangu Robert Kyagulanyi Ssentamu abere ku video lwa comrade mwenna obere ku video yena. All right, kati ndoza njara ntandike ne ka security alert kano kuba kali jeno sagara kali kanga sikakoze ka security alert kengendo kola lero wano bwemala ka security alert devigira ku information. All right, ngabuli jo nzomulimu gwange kubategeeza ntekateka zayo seri n'ebikolobero ebikolobero bye eri bana Uganda setagira dela munansi kufanga tategedde obikolobero bya 7 nyongero kubajukiza okusindira ku information ya Zimbabwe nyongero kujukiza basajja mwena abasajja n'abachabasajja n'abachala abali n'abana masomero majaba namba umode nene ku ground bagenda basangawo era njera bategeeza nti ntekateka ya chief of intelligence ne minister of health ntekateka yawe esawa yonna mogenda tani okuli nga bagamba nti enamba zeyongeddeko obungi ezabalwadde abayina ekirwadde kye bayita monkeypox ekyefaananyiriza mu chickenpox oba namusuna nga zeyongedde mu ggwanga esawa yonna mogenda kiwulira nga bakitandise okyogerako. Lwaki bagenda kyogerako? One, banoonya escape route ey'okuteeka eggwanga mu kye tuyita forceful lockdown. Nechala banonya butya bagenda okuteeka forceful vaccination eri bana Uganda but strictly mu Uganda kyesijja kukkiriza muntu yenna mu Uganda oba oli Muganda watu oli Muganda kufa bintu bya kisiro nganze so bwa information nga bangi twatu sako bulijjo yose kuno kwoli mukazi wokwali Luther Chen kwoli semo e boss kwoli na buli omukwoli nze kambaye mbadde mbali bulungi nyo jebujja ku katono mugenda tandika okulabanga TV radio station epa plaza maulire zita ndi sobalaga ebifana ebiraga nti obulwadde obwefananyiriza ko obwanna musuna mu luzungu baita monkeypox oba balise chickenpox bogenda kuba boyongedde mu bitundu na dala ebya Buganda era nga kintu kigenda kuvira ko Dr. Luther Chen akulya minister of health ne monne permanent secretary Dana Twine okuvaayo kutandika okuyogezanga abantu bako nti tukizudde mu gwanga ekirwadde ekyefaananyiriza ake kya namusuna kyeyongedde okusiba kama kanda mu Uganda tugenda teekawo okukisibaga okwa ekikungo era bateekawo n'amateeka agasobola okuteekawo abantu okubeeyawulamu n'abantu okubanga tebakyasobola kukola mirimu gyabwe abagina okubeera right now. Nyongera okubajjukiza nti ekitongole kya Chief Transmitter Intelligence kyayingiza ze tuyita dozi obukadde butaano n'ekitundu obweddagala eririmu obutwa ku order ya Museveni ngera eddagala lino balitaddemu obutwa nga bano bagenda buteekawo okusindikiza bannayuganda ku kifuba okubagema n'okutandika we banajira ku TV ku radio okwogera ebigambo ebyo nti namba erinnye batandika okuteekawo okugema okw'ekikungo era zino bwe zinaba zimaze okufuluma bakyalina endala zibasuubire zigenda okuyingira mu ggwanga era nazo zijja kutuukira ku kitongole kya Chief Transmitter Intelligence embuya bongere okuziteekamu ekirungo kyabwe ekitta abantu naddala wano Buganda nga bagala kikola nga nenda bugisimufungize kubanga balabanga abantu ba Masakati wano Buganda bafukide ekizibu. So wonna wonna mulabira ko epapula za muleba TV oba Dr. Ruth Acheng oba Dana Atwine nga bavudde bakoze kye tuyita okwogerako eri eggwanga bakiyita press conference nga bategeeza nti tuteekeddwa okuba nga tufuna okusibagibwa okwa okutali kwa kweyagalire okwewala ekirwadde kino nga kigendwa kya baagala kubala nti bo miliyoni kale nga 5 n'ekitundu ku mukaaga obuganda bazo zigima obutwa bwabwe obugenda obatta ekimpoze gwe n'omuzadde abaana bawumudde n'abakyali ku masomero mwegendereze nnyo abaana bamwe gye batambulira nawaje bagenda obasanga n'abajja ku bikomero nga bajja bagema betambuza temukkiriza kuwa baana bamwe batekako bintu n'abo abantu abakulu tebageza ne bakusibaga ebintu by'ekisiru buno obukodyo omusebe ne zaabukola n'ekigendo ky'okendeeza ennamba y'abantu mu Buganda wano abatali Baganda na Baganda wonna Obuganda. Alright, awo tuvuddewo kasekyulita alati nkamaze olwaleero ennaku z'omwezi ziri mukaaga ezaakonka ku mwezi gwa 12 mwaka 2024 okusookera njala kwebaza bakomredi mwenna betukola emirimu gyegimu egy'okwogera ku mitimbagano abakolera ku mitimbagano egy'enjawulo mubali nyuma balire ddala okubanga mutambuza information n'ogifulumya temujjanga oko aba comment nga bashare nga balinyuma balire ddala njala kubaza mwenna bana Uganda basobodde okumanya ekigambo kibayita stunt diversion n'okufa yonna okuba kwatako okusinga emboozi enteeketeeke Museveni gy'akola ng'agiteeseteeza agitaddemu ensimbi mwe banyo okuba nti muyize ebintu byono bitegeera bulungi nnyo nti katemu kyamala gasharinga oba kupostinga bintu nakubwira mboozi enteeketeeke mukimanyi bulungi nnyo abategeeza nti buli mboozi yonna ejja ku social media oku mwana wattu ebeeramu ssente empya n'enkadde naye ate abasinga obungi mwogigula nibo balimu balindira okubanga ekyo mukiyiseemu mukitegedde
Njera kusimbula video yoro ajo, tujitandike mbute butongole. Alright, tugera tandikewa. Tujitandikewa ku Bank of Uganda, mwagara meiba deo lwaliro, mwagara chi. Mucho uzingeche mwagara. Ngana gima netereza wano. Mwagara tandikewa ku Bank of Uganda, anjambule njirekewa ere, oba tutandikewa ku mwagara ukuli lwaliro. Kubanga njera molo ndike ichimu, ichu nacho chigwe, tutandikewa mwagara ukuli la. Chi mwagara tutandikewa nacho. Mwagala shibutandikira Bank of Uganda tandikira bimura biku mitimbagano lwalero. Omu yakagamba Bank of Uganda kireya to choosinga ko either Bank of Uganda watandikira mwagala lwalero. Bangambi ntandikira ku Bank of Uganda akafuna babiri. Bank of Uganda. Yule basatu Bank of Uganda. Chiwende. Tutandikira ku Bank of Uganda. All right. Kansudenti abwani kanja kudda. Katandikira ku Bank of Uganda. Abanya bali basebo bala musiza kansudenti bulibulungi. Njera tandi kwa remo tegele obubibu wa Museveni Nobu Filipwe bubata demo guanga ebizibu Uruwale wa tuwogele vigambo wino E guanga lia Uganda Lili mubanja Lia usivu Chenda muna Uganda ebanji wa obusivu Chenda muna Obusivu mbumanyi Mchidamu Uganda ebanji wa obusivu Chenda muna Lie banji libanji wa Uganda Obusivu chenda mbuna Kiba chitegezo automatically Kali mwuna Uganda Uwarero wako sasula milioni sato wedu Bugule zota kulanga kwa wade Kili wa sukari wade Echiviriti Uwarero uwenjo kida Uganda ensi Uganda Iba njibwa obusivu chenda mbuna Uluzuku bazita trillion 94 trillions Zivanja Uganda Na yate Aba ino zisasura Batu fila ufezi batu ba Alright Aba deba zima angobe ni okufarana tani kasura Bank of Uganda Mba demba wa information yon na Kati nzize nyambule Bank of Uganda Na aba jirimu Buli umu agenda tegera Chiba ita information Mumu jine sabili utandikia ku Bank of Uganda No worries Nze wensingo kwa agarao Katandikia ku Bank of Uganda Mbita andikia ku Bank of Uganda Nanja neba gamba nti bajiba mwezi wa November. Iraba barua kutano sawa kumi ngaba natiru kugalao. Sente nizigende Japani eda nizigende Mungereza. Waitawo nakulumu. Empapula za mauli nizitaniko biogira kunga mazobi postinga mazobi biogira kuna kulamba. Pari ya metineja nibiogira kubuli muna taniko biogira ku. Chofuna batadeo daifashi nizi nozo nukugeza kukuja mboza Nete tujia chivako, njala bana Uganda bategele Sente bazi baba tia, ila zara garudawa Banya bazi ba, bulichimucho na Ngenda kukua atili mbata zaneti Oulide urungi nyo Kati, njagala oulide Echi sokrada kanso kemba so kemba tegeze Ntivetama zo kwa abia abantubano Enzi wajiba biemo sente Watu omu Kwa kungu Bank of Uganda Najia na akura press conference Na abulide abantu ngeji sente Jezara ze mwuchamu Elaba deba inazisa sulawani Ati jena agama disente Zahabula mu September Susimu November Ngele na mpulize bigobili Na bagamba sente baziba mu November Wawuna yatu ganti sente baziba mu September Na yenja gara uzo mtu Luachi Bank of Uganda Bajiba okuva mu November Nzenezi jamu okuva mu September Nzenezi jamu November Nemba abya Nebali okaba chusa statement Sente baziba mu November Ati zimba zisindika mwuchamu Basi likambo chambutia tewali baba one kansoke kutegeze omwame byavudde okogera gambye nti sente zino bali bagenda kusasula ebitongole bibiri okuli banka y'ensi yonna okuli ne African Development Bank okuli abunji to mwenna mukimanyi bulungi nti World Bank ye banka y'ensi yonna ebera ne representative wayo mu buli central bank ye gwanga mu nsi yonna Go Twitter, World Bank Representative. Abera wo, mo banka, yensi yo, na jiewe kuna chi, jiewe kuna gana yo. Kanchide mchitege. Banka yensi yo, na jiewe World Bank. Ebera ni representative, obo mo sigire. Abera, ajana hatu ya dhabera ni chifo chankara kalida, mo banka nkulu ye guange yo. So, banda Uganda, bank, World Bank, ina representative, mo Bank of Uganda, alina office, yenkara kalida, angatavao. Mbaba genda kusawa sende, mbaba genda kusawa sende, kwe wala, Omwami ono gubayitamu na atambuza okusaba kwa fe ni kugenda World Bank sente bazisindika
era Uganda ebegere okusasula ebbanja etegeeza omwami ono n'abawa details ne basindika sente ne zigenda mu Audi Bank okusasula ku banki eri mumpitiza bulungi nnyo. Endala yagambye tebali bagenda kusasula ku African Development Bank. Wana African Development Bank ensi yonna egimanyi era details engeri gye bazisasulamu onotifying omuntu kunaku bweruti saa bweziti ngenda kusasula sente zo engeri gy'ogenda omusasulamu emanyikiddwa address amanya account sente kwe zigenda n'okuzifollowinga gye ziraga era sente kwe zisindika ng'osindisa mumanya makyamu zisobola okuga nti sente osindise kumanya makyamu n'akawunti nkyamu kati njagala uliza abasajja bano ababbi mbakukwatire gw'onoomanya ky'onompa tusimbudde video ya dakiika nnya ne sekendi saa tano ng'omwami ono alimba wi njagala osooka osome facial expression body language ebigambo byayogera osooka kakasa nti abasajja babbi baatufuulira ddala basiru wulira bulungi nnyo You know, there were two transactions huh? which were relating to debt service payments. Mm-hmm. The payment transactions in question included a payment to the World Bank of $6.134 million, which was instead paid to a company called Roadway Company Limited through a bank in Japan called MUFG. All right. Akugambye. Munteekateeka ya sente ezo okuzibba bali balina enteekateeka ya kusasula ebitongole bibiri okuli African Development Bank ne World Bank ompulira nti era sente zino bali bagenda zisasula okuyita mu banka ye Japan naye mbagambye nti World Bank erina representative mu Bank of Uganda era representative oyo akola transaction zonna on behalf of World Bank okusaba sente ezokola n'okusasula sente zasasula mu World Bank Katibuzo musajja ono agamba nti yasoma oba ina masters mu accountancy mubuuze World Bank emanyeddwa era ina account yayo ne representative wayo wali sende zono sasula World Bank osoka zisindika Japan ku banka ya Japan ate sindika World Bank ka mentality that it's best tugenda maso wanu mbagala ulira bulungi nyoka akudize bulungi nyo you know there were two transactions which were relating to debt service payments The payment transactions in question included a payment to the World Bank of $6.134 million, yes, which was instead paid to a company called Roadway Company Limited through a bank in Japan called MUFG, and that was on the 12th of September 2024. And then the second transaction. Was meant to be a payment to the African Development Fund of $8.596 million. It was instead paid to MJS International, London in the UK, on the 28th September 2024. Now, on the part of Bank of Uganda, upon discovering that the payments had not reached the intended beneficiaries. That is the World Bank and the African Development Fund. Bank of Uganda immediately commenced internal investigations and reported the matter to the relevant government agency, and that was the police, Uganda Police Force, the Criminal Investigation Directorate, and also the Financial Intelligence Authority. But beyond that, Bank of Uganda took the necessary steps to recover these funds. That was really our key priority. That of this fund that had been diverted, how quickly can we get back these funds? So that's what we've been working on. We put all our efforts in trying to recover these funds. So we instructed our correspondent bank, that is Citibank, and the banks where the funds had been credited to the accounts of the fraudsters. Instructing them to freeze the said funds due to the suspected fraud that had taken place. We have since recovered $8.205 million. I repeat, we've recovered US dollars $8.205 of the funds that had been sent to
to MJS International, London, UK. And these funds have been credited back to the Uganda Government Consulate Fund account here in Bank of Uganda. Mm-hmm. It's not frozen like the media is speculating. Mm-hmm. These funds have been credited back mm-hmm. to the Consulate Fund account here in Bank of Uganda. Mm-hmm. And we are pursuing the balance of $391,000 that went to this bank in London through, again, our correspondent bank, Citibank. However, Bank of Uganda has not recovered the amount paid to Roadway Company through the MUFG Bank of Japan. This bank has not been very cooperative. That's why we haven't recovered this money. Had the bank been as cooperative as the bank in the United Kingdom, even this money should have been recovered. So while they haven't been cooperative, we are one. All right. Mumpulirize bulungi nnyo. Buli muntu alina account mu bank, oba wali watoli wakugwako sente, osobola okuteekako kye bayita standby order. Standby order ze zibeeranga payments z'oteekako account ono ziragira banka nti singa sente zijja ku account yange eti ye omuntu wange wenyini mwaka 10,000 n'owenyini mwaka 10,000 n'owano n'omusasaka 10,000 ezo standby order zibeerako ku account. Ezo zo ozirekako n'oziteekako. Kati Mr. njena soka kubuza ekibuzo kimu. Kijja kityanga transaction B zonna nti mwazikuliramu ensobi. No mistakenly. Mu kijja kityanga transaction B mwazikuliramu ensobi. Transaction B muganda transaction B mwazikuliramu ensobi. How? Tekisoboka. Why? Kampa abantu ekiddako bakitegeere bulungi nnyo. Mwenamba gamye ntu wawudi banka ina representative mu Bank of Uganda mwali. Wawudi banka representative ngata na yogera. Nabagamba konti sente zisinga obungi. Walu chetu yita wano banki zikula gane banki zinja wano. Nabagamba ko City Bank. Mwenali nkula state meeting ya soka mabaga ukuba sente zi. Mwukulia wano jino. Bobo genda kusasura wawudi banka. Luwa achi ate sento soka zisindika Japan. Ate Japan zisindike Bungereza. Katiba nangi kandwa vile kontono mwurutegele wano jino. Kati omwami nubaganti basindika sente enchamu nezigende Bungereza. Sente za gambe za soko genda. Kanso kenzi banyonyole. Kupa gulichimu jitolizo nanzili na. Kanso kenzi soko kenzi banyonyole. Bank of Uganda neba director wani mbondaba fere. Mwichi manjiburu unji nyo. Nti onagami baibari supposed kusasura transaction bill. Kusasura African Development Bank na World Bank. Mpategeze zanti World Bank baino jisasura. Obuka demokaga wadu nobu sente mwagwamu. Na yesi senti nuzaa kumekereze wa zisindiki dua e Japani. Nezigenda mkampu njiba ita Loadway Company Limited. Loadway Company Limited yelo. Eri registeri mwongereza. Ne eri registeri njidua nga Loadway Limited. E ina direct togu. Nenga direct tono. A owning companies. Lunana asatu mwenda. Mbachidamu. Kampu nina jiba gambe yewongereza. Bajita Loadway Company Limited eri Bungereza nenga company eno eina director aliyogu nenga director ono already aina companies ezili yesterday Bungereza zili lunana asatu mwenda nenga company jibasa sura sente eno jibaga ati basindika sente mukyamu company eno it doesn't operate eri dormant right now company eri dormant right now techa akora tesa sura misono Bungereza era tekora na business katono jagamba ndi baji sindika mo sente era mbu tiba cooperatinga no kati kampuni jayogerako eya Loadway kati kamba we information ekwata ku Loadway moja kutegera One minute. Kampuni yenu nanyiniyo ejibaita ya Loadway nanyiniyo alimbungereza elanga baganti aina companies impetitive nezo naziri dormant. Zona zi active nene uenigibasa sura sendi. Ili domanti techa akura jibateka kwa sendi.
ekitegeeza bakikola bakimanyi, ekyokubba ensimbi z'omuwosolo bakikola bakimanyi. Kati gano ge maka agali e Bungereza aganda nyini kampuni eyo gye boogerako, wano address ye yona nyini nyombe eyo ye nanyini kampuni, sente ze gwanga we zaagenda nanyini kampuni yao zona kampuni ezo nanyini zo wasibuka umaiba nongenda bako abiza nganenda bujisimu fungize buli mwate gericha ino kubera. Kati nanyini kampuni yeyo jibasi nikako sente bamuita Darren, nanyini kampuni yeyo bamuita Darren. Kati Darren yoyo eyo address ye nyumba jembalaze na yeji singo kwe unsa chogendo ukutia yeji gendo kutisa ku kampuni yeyo yeyo elage gamanya gele kampuni na bulichimucho na mubila bulungi nyo bogenda ku details no genda mba genzibe muno genda mba antopasoblo kuingi na mbisenge kula ganti government .uk find the update company information na njini omita Darren Simmons eno ye total number of the appointments aina companies lunana satu muenda omwami wa muzara October kumurenda atano mumunana company Metrostar Limited a number mu blanket eri 16119850 company status eri active correspondent address 35 Fires Avenue, London, England, N11-3NE, active law director, appointed on 5th December 2004, nationality, British, country of residence, England, occupation, director. Cut. Yenanyini company zino zonna. Yenanyini company zino zonna. Zonne zonga boziraba zonna. Zensobo dofunako. Yenanyini company ezo. Ngera bafere baba. Ezo na company zize oyo goba wadeseleze gwanga ezo na zona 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 company sola ziba somera kubanga ampitilivu mutegete bulungi nyo. Kati oyo mumutegeda asoka ku sente za asoka zibaino kusasua World Bank. Kati sente ezo kubiri zibagamba zibasindikira company endala bazi sindikira company jibaita MJS International ngende dilinga mulio estate kampuni bajita JMS International ngende dilinga mulio estate. JMS chitegeza Michael James Swain yenanyini kampuni yeno uno wano yoyo na yomanyi omanyi ekisingo kusesa Michael James Swain yazali okumrenda ata nafa biri abiri mwesatu lo yafa kitegeza mufumo genzi takulachi taliyo. Kati ulida ebimu kuatako nimi kuatako kampuni ye kampuni no jibogi dako nini yo yafa taliyo mbabudu mwaka kwa ya famu na mchimwe chimo kwa atako detail zi wanonzili nazo bana wafra jiba gamba antiba akulachi bate kaseleze guanga ukuzitu wala katichite geza antiba sajabano bo e guanga bali biburunji nyo kubanga the profile jiba sobodo kutu sindikila kuwanu ya Milton Police Service London Ambulance na mchimwe chona nebi kwa atagana ku address eno bajita corner ME Hassel Senior Corner in Northern London St. Pascal Corner Court, Camera Street, London, N1C4PP. Wewali omwami ono weyali abeera. Na ye, ekisingo okunuma. Ntibo balowooza nti bagenda kubba sente zino. Bagende nazo, buli kimba kiyite mu lujja nga bwe baagala. Kati ndoza mutegedde abantu bano engeri gye babbamu eggwanga. Ne balikola mu bintu eby'ekisiru. Nga balowooza nti sente zisobola kutegeera. Omwami ono yagamba, oyo gwembalaze. Nti bakola payment si zino. Baino kwa payments mu African Development Bank ni World Bank bagani World Bank ina representative
Bobo geno kusasura omuntu yino muno tufayinga African Development Bank notification yeji dagandi bagende kisazina tiyaliwo na ye bagenda maso ne basindika sente baganti bakola ensobi ne basindika sente zino ku bantu babiri oli mubalaze nono ne Michael James Sweden or international gobate kamu sente zo kubiri mbagambye tuno yazalibwa mu 1959 ne wetogere sawa zino ye kenyili yafa kampuni tekitetiriga kampuni tekizizitinga nenga atono bamu obukadde 8 ekitundu obwa dola era record zira ganti omwami ono obukadde 8 ekitundu za dola yafa kayaga yafa yo kubiraga dalagalanga afa nitaliwo kati kitegeeza bana abasajja okuyisa sente mu Japan bank ajibaita MUFG ne transferring sente nezi tu se bungereza kubanga zona zikula ganti mother destination ya sente ezo zizave Uganda nezigende Japan nezive Japan neziingire bungereza tezijanga ko kulukalwa Africa so that African Development Bank yopalitingira UK so that World Bank yopalitingira UK first and foremost Bank of Uganda it's a national treasury nti ekola direct transaction account to account ngazili officiated sente zinozali officiated by Museveni and the Minister of Finance neba Board of Director Bank of Uganda neba basente zino kubanga mbaga Bank of Uganda ina representative akora transaction zayo kati ongambo tati sente zosoro World Bank wasoka zisindika mu Japan Bank jibaita MUFG nezimana nezive Japan nezigende kongereza kumwa migoba gambi nezi wale ugendo kusindikira African Development Bank nazono zisindika mu banka yemu era nezichama nezigende kongereza era ku agenti wabo omulala nebaga mbazili coverings bazili coverings gwe fetu wategedde mu November nga gwako gwotuga ma transactions zaliwo mu September limo siru kankabadizo mwe komutegera basajja bano kumanta kamanyiro kakuze muli abulunji nyo You know there were two transactions which were relating to debt service payments. The payment transactions in question included a payment to the World Bank of $6.134 million, which was instead paid to a company called Roadway Company Limited through a bank in Japan called MUFG. ANSOBI SOKALI BAJUKULA SEZA WORLD BANK NIBAZUWA ROADWAY ENAGA NIBAKULA ANSOBI ngaba itamo Japan bank yeso ye agenda kusomera eso ye okubiri mulola kuwe rumo nda kankakaza katuno actions in question included a payment to the World Bank of $6.134 million which was instead paid to a company called Roadway Company Limited through a bank in Japan called MUFG and that was on the 12th of September 2024. And then this 12 September 2024 olwa agamba nti lwa hakulu ensobi ne basindika sente mbo kyamu nga 12 omwezi ogwe 12 ali mwena nzo kujja ku breaking information na breaking mu November which sembera yo dala ebintu byogera bina so bisome wana kubanga musebe nyabade shock na bagamba ati batuli bubi ufunege lije mufuga mwichi ntu chino kati nima chikola nima chibaka datinga chimele mwezo mwe kumi okubuza abuza bana Uganda kugenze maso transaction yoku limogena Julia in Japan called MUFG and that was on the 12th of September 2024 and then the second transaction was meant to be a payment to the African Development Fund of $8.596 million. It was instead paid to MJS International, London in the UK, on the 28th September 2024. 28th September. Eri Agambi African Development Bank. Eri mu Africa. Nibazi wali nga nizigende Japani. Nizive Japani, nizigende Ungereza. Neyo kubili mistakenly. Nibazi wali nga nizigende Japani mu MUFG Bank. Yo MUFG Bank. Nibazi wali nizigende Ungereza. Netuwaza tulibili nizigende Ungereza. Na yenge zimu, zina kugenda mu Afrika ni wafu mbaka Dugara. So, mister. So, when you observe or when you see Ugandans that they are good at drinking and boozing around, you think that all of them are drunkards. We are not drunkards. Sometimes we think
because we love our country. And we are responsible to pay back that money. So whenever to address the public and you start lying in such a way, that means you have a case to answer. The entire government of Museveni, you will pay for all these crimes against Ugandans. Right now, Uganda has a debt of 94 trillion Ugandan shillings, which means each individual or each Ugandan is supposed to pay 3 million. So you want us to keep quiet so that we can talk about this theft of loud, which is taking place in the National Bank. Guys, this is our country and this is our money. There is no way a professional accountant or a professional bank can make two different mistakes. On the same address, same account, on different coordinates. So the money was supposed to be paid to World Bank and Africa Development Bank. But you ended up paying that money via Japan, that is Asia. Later, you transfer that money to UK, that is Europe. The second transaction was supposed to be made to Africa. Then the second transaction was also transferred to Japan, from Japan again to UK, that is Europe. So whom do you fool? Stop fooling Ugandans. Bakulu tutegera. Tutegera. World Bank, tumanyi ku continent kweli. African Development Bank elimu Africa. Gwate selezifude mu Uganda, atina kino kachipategezwa na Uganda. E banka ya Uganda nkuru teyetaga kwebuza ku banka yina mu Uganda bo muntu yenna okola kitu kito kutambuza sente nedda ekola bokozi neteka mu amanya address no muntu gwesa sura serenezi sinika zikina kwa account bazifuna kati bano okugamba seri yaso sisi Japan ate Japan na sisi nikebongereza please mtu bale mu magezi nti tutegera so banayo na mutegede bulunji nyo eyo case closed omusango tumaze gufailinga gugenze mu file ko bintu bigenda kubanjwa mu seven na abantu bakola mu banka we bali wakasera ako esiri mugenda zisasula echo kugati sente zako myewo mwani badde motugamba sente zo zako myewo era ne tuddamu ne tuzisindika geza de zilino okulaga ne mujja ne bujulizo okulaga ati sente zagenze tewazi na bujulizo obugamba ngoma di sente zako myewo out of the way njaga do soko bategeze chintu chimo chitegere bulungi no kati mbaraze bulungi nyo enyumba maka sente za fezo nawe za kungani degego agwe makasereza fezo nawe za kunganide woni wali omusimu mfiri wa Museveni wanu sereza fweza kunganide wona era kuno kwebali kwenda ku Museveni nawe kuoli sereza fweza kunganide dawo kati katugende ku chimwangala sina cha bakolera kubanga chemwagala okuwulira ennyo tewali kyakola. Alright. Olwatuuka nga Buganda mbalabira. Olwatuuka kuzomwezi mukago mwezi ogwo 12 omwaka 2021. Kasubite bulungi. Mwenda mbadde bajja bango bino kuva 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, twingira 2025 najimya kajikonka mukaga weddu. Nzize mbagamba ebintu byonna bikwatagana ku bantu bayita ba DP. Ne DP bloko no position yonna. By the way, nafuna resistance okubamba comrade ne banvuma on the basis nenze nga bangamba nti ekyula bakikwasangalo ne nguma ne ngakangumye mutwe guno amazima gajja kwejjayo. One mbagambye obulamu bwange obusinga obungi mbubadde mbya bufuzi era kyovula nti abantu bano mbamanyi nnyo bonna mukubabeera mu nabasoma wabula nayina okuddamu okukola nga nze omuntu ngende nkola ebingasa okusinga okubeera byobufuzi kati abantu balobona nali mbamanyi abasinga mu kyemu taasooka kukkiriza mu kusookera ddala era nali namala okusoma dda Museveni ng'abantu batebannamusoma abalala nti Museveni yajja ayina system gye yasoma ngeri mbitabo bafuga batya abantu bakontrolinga batya abantu ate weetirawo otya oludde olukuvuganya era okozesa tyo ensimbi z'omuwomusolo era oyavuwaza otya abantu era osinwaza otya abantu gera neziyanga bimasitalinga mutu ebbanga lyonna kati kuno kwali kunazaako bunaza ba comrade abatali well versed na political history wa Uganda ba politicians de basango buzibu
nebatandika okunnumba nebogera kino ono bogera kiri. But unfortunately at the end of the day buli omu kinayogera kakola ki akiraba. Naye ekyo si kyekikulu, ekikulu bakiyita nti obuwangazi bwemmese bwegirabisa ku ddiba lya kannamunda ki. Njala nnyo okwebaza pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'obugumiikiriza n'obwetowaze bw'olina. Si buli muntu nti abulina. Era singa wali okolera ku pressure ya public eri abantu, singa abantu bakolamu ebintu bingi nnyo ebirala ebitali bituufu, naye osooka n'otuula era wagamba nti nze sikolera ku pressure y'abantu, njagala omuntu yennyini yeyambule ng'ebisigadde ye kennyini alina okwekolako emikolo. One, tubadde n'abantu bano ebbanga lyonna nga muzimbalaba gurupu ye nga mugira bagita Museveni kennyini abayita flies nswera. Abantu bano nze mbayita ba political prostitutes, abeegenjiga mbikolwa bye tuyita ebya political masturbation. Nti buli wamu ewali ekiwunya oyobufuzi babeerawo nga banoonya kyakulya nakubira Museveni mu buyinza. Ekizibu ekiriwo nti basanga omuntu atalowooza engeri gye boogeramu ne gye bepakagingamu ekulowoozesa nti munnange bategeera. Kankuzizo katono nina statement gye nakola ne bagamba nti wali otuddeka wano weebooza lwaki bannayuganda baali batya nnyo abantu aboogera oluzungu abambala amasuuti era nti balooya. Era ne bagamba ojjombulire olwoyo omu Uganda nga munnabyabufuzi ateredde nga tali makoona. Era ombulire olwoyo omu alina ekibiina ky'ebyobufuzi nga kiri sitede we kiri kibadde kivuganya Museveni. There is no way. Museveni yazimba abantu mu opposition n'abateekawo. Era nzize mbagamba nti abavubuka ba DP UID bazze nga bazanya ebyobufuzi ebyokwetonda nga tebalina mirimu, nga bazze bazanya Museveni emizanyo gino. Nga bo mulimu gwabwe gwakuzanya ebyobufuzi bafuna ssente. Ononjulira teri mwana wa DP wa UID wa DP block alina wadde edduka eritunda akamasu oba eritunda obuleega oba cosmetics ng'alina omulimu oguli permanent gugwo teguliibwo. Wabula balya bulungi, basula bulungi, bavuga emmotoka ez'ebbe, ssente baziggyawa? Babadde bazanyira Museveni b'obufuzi ebbanga lyonna. Wabula ng'ekizibu ekiriwo tewali muntu asobola bbenga ejjinga kuba exposinga era nga beeyita ba political messiah. Kati nga bannayuganda abasigira ekifaananyi ky'omuntu wayambala essuuti n'asiba ettaayi n'ayogera oluzungu n'ajja n'akwata enjogeza gye tuyita microphone n'ayogera. Olw'okuba nti bannayuganda tebasoma tebagoberera byafaayo, buli lwawulira munnabyabufuzi nga akutta akazindaala yuwayirimu agamba yoyo waffe kyekyo. Kumbe mu tactics z'ebyobufuzi munnabyabufuzi akuwa kyoyagala okuwulira n'amatu go ne tasobola kuwa kiva mu bigambo byayogedde mu bikolwa. Kuba onfuna munnabyabufuzi ali ku ludda oluvuganya mu Uganda ayambala essuuti n'ayogera oluzungu n'akuteeka mu kifaananyi nti yoyo n'atandika okwogera ng'ebigambo byayogera bikuwa essuubi n'omuwa omwoyo gwe. Naye ng'ebigambo ebyo bw'omugamba bizze mbikolwa tajja bikola kubanga baabateeka kukola kintu ekyo. Ndoza mufunye bulungi nnyo. Kati Robert Kyagulanyi Ssentamu yajja ne People Power ne National Platform ne tubawa obuzibu, bwe tubawadde obuzibu ne basanga nga tebakyayina relevance, agenda okujja okubeera mu public nga nze mubiina musooseeyo jjo information nagifulumizza nga njogedde yaani gye baabadde bye baalaganya okukola buli kimu kyebakola ensi bye bazifunye mmeka bakoze buli kimu buli kimu nekifuluma. Public n'etuyamba n'ebeera ya mukisa nnyo n'etandika okuzuuka okutandika okulaba ensonga zino. Abo abataasobola biraba bye baalumbanga lumbuye nga tebamanyi ki kyayogerako kati mukirabye. Nabasomesa ekigambo kye bayita parallel state, gwe mukono dictator gwe yeetera mu by'obufuzi nga kumuvuganya naye nga gumuwaligitimase. Nti dictator yeetirawo parallel state ng'emuwa legitimase. Legitimase yeeruwa? Nti omuga nti mugenda mukulonda yeetirawo bakandidati ababe n'abasponsoringa nga bwe batuuka okulangirira nti yawangudde bano bajja konsidinga nti omusajja yatuwangudde era akalo kabadde ka mirembe tewali buzibu. Ekyo nekibeerawo temwakimanya. Era n'ateekawo ne iPod. iPod yeesiga ekifaananyi eri abazungu nti Museveni ne banne they can sit together on round table ne they were discussing political matters ezili unified zibagatta bonna, there is no difference. Kyagulanyi n'agaana okugenda mu iPod.
kyagula nyina agano genda muki mwaipod we wava akabasa boya gano genda mwaipod ne batandiko mutumba tutandika tutandikira kya dondo kuwa MP ne tugya ne tugenda mu mu campaign ezabiranga Yesu ezaba MP abavangamu bano wadaba mpuga tebalimu bambaweke tebalimu wabula chagula yu watani kukuanguza by election za MP DP broko ne DP bazukuka bata andiko kuata chagula nyi bata andiko gendo tambula nga bata andiko kola bako andiko kola gundi ezo the Twitter trick mwazi la banga zi agenda anga mwezo nga ziwa vibe bwetutu ukano mkulongo bwetutu ukano nga wagami itingenda kwe simba wo agende watadikana nature lenye yagende watadikana chiza besi inawasaba kana ayuma na agenda mwadipi ni bajimu mwana asilika tutu uko kuja mkulonda wano yesi mbao mao unema neba gamba njitetu kiliza mtu wa ina center number kuja kwesi mbao buliongwa maizole tinga asigala kuhumu bonanga wasisi tu sigala mu people power tu gamba kari kapijijia salinga ngechivina baruga hare baramo na agenda nalijia salinga people power tu sigala mga tuyekute echivina prolete number ya maiji ya echivina na achifuna bwamalo chifuna ekibiina kino musebe nagamba wait a minute before nga tanesimba twasoka tugenda mu legal battles muzijukira baliwo ekibiina si kikyo ekibiina wabakibe ekibiina wakolotisi maigwe mukulembeze ezo na legal battles mwazilaba tumala tuchiwangula museve nya sindika bavubuka bebonna aba UID na ba DP block ne bajja bayingira ekibiina konza tufudde omuntu alabye era abajjukira video zaina baganti omuntu alabye ne ngamba njagala munda bebubi kanta ndiko kufafagana n'abantu bana abaganda tugamba ambulira goyita naye nkubulira empisa ze ne ngamba nze kamba ngange single handed munasanga yo ngolo mazo kusoma history wa kabaka buseka kabaka mutesa beni chiwanuka ne dip ne kewai na andi wana ngolo mazo kusoma kyo mungereza ya gano okukiriza omuganda okubeera maje azwero nga nebyo ofuzi tamo kiriza nga amulesa abere mu business ne mu byenjigiriza nga buli muganda ye naye ajjo wa amaanyi bate kapalo state ye mengo ne mu opposition nge ino okubulokinga omuntu oyo kati gwe chota amanya Semo gele wavau ya wangula. Seba na naja. Na wangula mamumba. Zile tari haji nasa antege seba gara. From nowhere. Nga namani. Teyari wa Museveni mukusoka. Seba gara teyari wa Museveni mukusoka. Seba gara rei techi buri. Olo Museveni agenda ukulaba tacha ina wagenda kwe wata. Asika yuwe sike. Amuleta amuteka mochi moyo bufuzi ne babetika baje batandika fomu agenda bichibi nabatandisa upate kati singa sibagara mukusoka ali wa Museveni sibagara baleta ina certificate ya senior 4 bali baje mukiriza okwesimawo nero kuba anti yali wa amanyi Museveni yagano mukiriza na amulemesa omusajja na gamba no bino bila imokolo kunteka kama tu no problem bahakaz mukikole musobola kunteka kama yembe no problem Echo sina buzimu. Museveni nagamba no. Ono tumujemu technically. Neba mujamu. Olokuba nti abaganda tuyina omutima omulungi. Sebagana nagamba nti. Haja alagidde tuwani. Tuwebesi. Emyaka. Amakumi aga. Abiri nga tusupportinga besige. Kati. Mukusupportinga besige. Museveni natandika okusindikira mu abantu be. Nebajja. Musubi. Nebajja woko tuwaka nebajja buli kimuga bajja bazimbira oluza mutya trade jeva au bakomeza kati bwe tutuka ruba chakula nyisira mga afunye chibina bonna ngawe bali eri nebajja ne bayingira muku yingira ne batandikira wo nakubira omukaku ne nkubira ne mbakubira bonna bonna lumu esawa zino ne yali organizing secretary Chidandala Suleimani ali South Korea mukomera ba mushiba wa businesses ze Abajukira nakubira basajja banonga bakajja. Era abamu tebafuna kadi. Abamu tebafuna kadi ne baddayo. Ndio babike nyiti afuna kadi. Waliwo mwami lawyer wenna kaweyo. Lawyer
mumanyi bulungi musanyi vuka wa DP neti yafuna kadi netu sigaza ako bano kati butu sigaza ako bano ne manya biki bagenda okola nga basebe nyamazo funa bantu kibagenda okozesa tugenda mu kautuka wangula tumaloka wangula batandike mizeji abwe sijja njogera bulu nanga babaga rumbu yabadde kirwachi rumbu yakuba rumbu yagala sichanganya sigaze nga taina muntu yena rwachi mukuba bakulemeza yakula ne bagamba nzingenda bakuba mpaka mpaka munange abasajja bomba tegedde mu mpaka olwalero kati ngoyagala okutegeera nti emwandu bwanike ekola era totta kibenga tonya chike nenyandusu katondo oli w'amaanyi ompanguza entalo nyingi niyo wanguza chakula nyentalo nga takutte ku muntu ne batulangira tuliba siyazi wichizoke ne batulangira tunywe enjaga wichizoke naye wali obadde kawo omuntu najjo okulonchinga eki nakino kansoke nkyogere Mr. President abawuliza mwejja kitegeera waliwo kye tuyita technical withdrawal. Mr. President manyo uliya bulungi waliwo kye tuyita technical withdrawal oba tactical withdrawal kibira tactical withdrawal waliwo tactical withdrawal ezili politically motivated nga tebajja zitegeera at the moment nga zina ku jet last najja ne bagamba nti mpuuga yayina abaka ba parliament abasukka mu 30 beyaguza mu 7 kulecha ali omuzani gukyaliwo wabula kati ekifaananyi kye basiigidde olwaliro abantu public kyenjagala mukyetegereze wano omukulu ono abadde amaze ebbanga nga ayagala kuyiwa kibiina kya National Platform ne mumulemesa ngayambi wako Charles Peter Mayiga BBS CBS NBS State House semwa yi police okusula bachangula ni center mwishoto mide ne mulemesa kati na agenda akole Thanksgiving lwa ino okulonchinge chibine echo biyari ya isemu namo ni bagana okuja ne chimulema na janga achisika mpako lwaleero nga mukaga kati tebakulya sente bameba parliament botale byeyo nti bachikoze tebachimanyi eji bayita tactical withdrawal Mr. President eyo bajita political tactical withdrawal wano tebazze ku mukolo gwa mpuuga wabula bali na ye ekyo kyo bakibagambye temusobola genda kwerage sawa zino musoka musigale mulowoze secha gulanyina abala nti muli kusaidia nenga ate bali kusaidia ani saidi chovra mpuuga genti tugenda kwegataje mujjakeyo n'abantu abalala bebaani bakubala empiki nga naliwo babala ompulira bulungi nyo bakubala empiki nga naliwo babala kati bambe bapaali ambe ne bakansala abatazze bonna kyebakoze bakiyita political tactical withdrawal sooka tulaga kifaananyi nti oli nabo oli kasooka avuga ekintu kye oluvannyuma tujja kujja ejja kubeera ekifaananyi kyebagenda okusigikira gye mujja katono mujja kiraba kati omala okitegeera kyabadde alina okukola mu panic bamufeze bajja gowe nali kuno nga wali okoleddeko omuyindi takuwa sente n'owangala nazo n'ozikolamu ekintu bw'otasanga kizibu nga kimalawo sente ezo boda yinza okukuba oba nadoda yinza okanti nkugobye nono nyumbira ga sente zebakuwa zibeerako ebizibu the moment omuntu yenna sinkana Museveni n'amuwa sente ze afuna ebizibu kati ate wano balina omuntu gwe bamesinga naye ng'ali blessed era bakyagulanyi sentamu nti ogenda muluba akutunuulye wabula ogenda kweyambula wekka otya mpuuga olwaleero alonchinze ekibiina kye kya Democratic Alliance ekibiina kino kambazzeyoko yali yagula dekibira nezi yana nchikuba nenchi yuwa nero nchi ya gana na chikuwa ni chiyika ni mochikuwa ni chiyika na chilekayo kati wana bafere banku bamu kaku bade wa yino mufera bade wa yina mufera la ludawa katika ankula ge echo mochilaba kanchi zoom inge mochilaburo jinyo Echo bachita TDA. Mwishila bulungi nyo? Bachita TDA.
Kati, bano bade bayino mufera okumugya mu sente. Batya. Democratic Alliance yali gestalingibwa mu 2015 gatolekera akaluka 2016 mbabazi moyali era bano bamuka kunabala mwe bagendera okujoininga mbabazi mu go forward mwe bagenda okujoininga mbabazi mu kaluka 2016 ene yoko fwani, moja abu unji nyo. Ngeyala bala gabi ntumino bitegele abu unji nyo. Kati, HB nacho nechibela Uganda, chasuka kubela UNDA, Uganda National Democratic Alliance. Chie chino wano. Ochila abu unji nyo? Uganda Democratic Alliance. Era bebanu wangabali nembabazi mugo forward obalaba ngabali nembabazi oyani oyo si finito oyo si finito banu bonna mbamanyo oyo uyo mbabazi wala bulungi nyo mukiri kinchi bayitani go forward tujja mpola mpola katiga na mauli gari ga 2015 gasoma wengati. Former Prime Minister Amama Mbabazi is scheduled to be nominated on November 3rd, 2015 at 2 p.m. A few hours after the nomination of President Yoweri Kaguta Museveni on the same day. This was revealed on Wednesday morning by TDA. This was revealed by the TDA Go Forward interim spokesperson Michael Mabike at Mbabazi's campaign headquarters. TD what? Ono yane no simabike. Oyo simabike oyo. Sibebo. Ngenda bambia. Chino chichalo chinzo lwalero. Chichalo chinzo lwalero. Chichalo nchi nzuwari lecho. Chalo nchi nzuwari lecho baita Democratic Alliance. Which Democratic Alliance ye history wabagubazi wabira mu all along. Ngabaja banyu wa eri na vyona eviri nomu zinzo kujia kumu 7. So mulichone chigambe choge doan. Njara tubele very curious and careful. Tebogende koku statement nti bagenda kujja ko Museveni in any possible way obanga bakosa tactics was it no their main focus was Robert Kyagulanyi Ssentamu and the national platform including the people power chikuwa chifana nichi their main focus is Robert Kyagulanyi Ssentamu national platform people power tewali chintu kirala kubanga abanji ono gwe muzizi ko gutawanya mukama wawe balino gulwanyisa kati abasajja bajidde mu TDA bakubati bataddewo Democratic Alliance bajja okalika T kati ebintu bino tubatatuze tubagamba na ye katonda nga bwatali anguzi mu bantu bonna bonyinza okuleeta nga bakugambye nti omugenyi omukulu ye mpuuga ku mukolo guno naje nchitegedde konti ato mugenyo mukuru abadde alioni skini abadde mugenyo mukuru ko mukolo guno lwaki abadde mugenyo mukuru kanso umanyize mbera observant nyo ku bintu ebabigenda maso ku mukolo lwaki abadde mugenyo mukuru alioni skini arudde wo kutuka batu usere bagatu kudde bugenze katuka tuite mpuga ne bayita mpuga okwogera era mpuga nabadde ayogera wano kindly resume your seats. Countrymen and women gathered this afternoon to
today, a very special day in our political culture, in our political history, redefining our journey to an enduring democracy this afternoon. It's my singular pleasure and honor to welcome you and appreciate you for turning up in these huge numbers, albeit on short notes. Very welcome, all of you, countrymen and women. Invariably, in life, there is time for everything. Omuganya mkuru najja. Bangambi olwa bachamusize nyoka malokse kulinga bachamuse dakikemu. Then I will resume with my communication. Kati. Bobanga gwe mpuga, former leader of opposition, achikira Masaka nyendo, omuteketeke, omukunkuke, omufuire, omunyampire, politikale. Nobanga omuntu gwo ngoba kuwadde oyogerenga na nyimukuru. Ne wajjo omuntu n'ogamba nti nga mukyamuse nnyo ndoze muntu omukulu kansoke nyimirize mu balomo sajukira gye speech n'ekobaawo ku levo y'omwanyi ono gye yeeyita ne banne bwe mutuuka okubanga aliyo ne skini omugenyi omukulu kitegeeza emmandwa bwanika ekyakola bw'amaze okuyimiriza okwogera okwo ne batuula wansi ne bakola endagaano njala sooka kubuuza. Omwami yagamba nti ensonga z'ebyobufuzi teziyingira mu tebirimbi abayimbi. Kiyebe. These are political matters. We don't engage with the artists or musicians. Yeah, these are national matters. So, some politicians here, they behave like kids. They think that this is music. This is not music. It's not all about politics. So, Mr. Debapuga Mpuga. So, how dare you, on the official occasion like this one, you turned against yourself, and you invited an artist, and you went into a memorandum of understanding on what grounds, on which issues? Aaron Skin is not a politician, he's a musician. Aaron Skin is simuna byabufuzi muyimbi. Kati ogenda otya mu memorandum of understanding no muyimbi ngato wagamba nga tokolagana banyiba njaga tokolagana banyiba bali balikola tokolagana bayimbi oyo sina chairman wele si one sina kansala muri na diuchi mchasoko kubuza. Kati okumanya sitani aline fujo. Mwata dosi sente mokoro gona. Nabagamba oliato lifa magoba. Mwogede bigambo. Ndabi ono nalinge mbizi ya nadizi. Kasibante Moses. Mwaibu wa yali nye mbizi ya fande mbizi. Ayogede bigambo bingi nyo. Nenga fokasiye. Eri kuloba chagulanyi senta. Siku mwosevene. Elabu bavuganya chagulanyi. Watu. Omvuka omukolo gwonna agutidde mu ddakiikeji omukolo gwonna gwe bategekedde almost entire career life ya Mpuuga political career ya Mpuuga omuvubuka agitidde mu ddakiikeji emu ovanga kutulwanyisanga kyagulanyi okulanga ekintu ekibala political career ya Mpuuga yonna ne mission yawe omuvubuka agitidde mu ddakiikeji mu statement gy'akoze. Munfuna nze ndi wano omusango gwasoso okunteekebwako mpita mu bumpimpi mumanye nze nabba akasimu ene mukulu wange yabbayo ebitaano mbu kiba kiri kati bali zo vude semu fezazi owaka simu no wechido chitegeza kwata gana ne stages nene ko boboba obile kuleve kula chi fetuka ba respect uli omu kubanga tuine bigambo vya feri mufango. If you don't respect the elder over the leaders of the people, chitegeza, you don't respect the people. If you don't respect the leaders, that means you don't respect the people. Emanda Bwanika, eyogezo mwana no statement, eso se mugambi, nti yeja besim, era agenda kola gano mubi ya bebitano. Wawa na yungina kwa statement, gati, omundi ye na, bota wa chitiwa mkule embeze, kima chitegeza bantu wawo chi,
Tobawa kitiibwa. Kyagulanyi Ssentamu ye mukulembeze. Mpuuga yaganda omuwe ekitiibwa kitegeeza. Tassa kitiibwa mu ki? Mu bantu. Amukubye goolo. Kankabaddemu. Mwenye statement mugitegedde. Ng'ovudde ku njia muwuddeko mbu babbi wondi bombi babbi. N'agamba nti ffe tugee kati olwomubbi gwe tufunye. Aline dala lyali kedde ly'obubbi. Tugenda mwegattako tufune ba tugende mu ddala eddala ly'obubbi. Eyo statement gye musinza okuteeka ku nyesia. Wabula statement gy'akoze ng'afundikira yebadde enkulu ennyo. Mwena temugitaddeeko sira. Politiko kariye yawo no wewedde era kamera luvuddeko ne TV nevaako. Press conference ne function wekomye to exist. To function wekomye. Wulira bulungi nnyo. Munfuna. Zendi wano omusango gwa soso kontekyo kwa kompita mu bumpimpi mu manye. Nze nabba akasimu. Ene mukulu wange. Yabaye bitano mbu. Tiwe kiri kati bali zo vude semu fezazi. Owakasimu nowe kido. Akugambye yali wano kwogera bigambo bye. Yabba essimu. Ne mukulu we nabba ebitaano. Nakugamba nti bafaanaganya ebikolwa eby'obubbi. Era nakugamba nti birds of the same feather flocks together. Echa flocks nakyogeddeko nze nkyogeddeko. Ne mulugana nakitegeeza nti ebinyonyi ebifaanaganya amabala oba ebiwaawa bibuuka lumu byonna bibuukira wamu. Birds of the same feather flocks together. Bwe kivunwa mu kimulugana nti ebinyonyi ebifaanaganya ebiwaawa oba n'ekkala oba n'olubu bibuukira wamu. Nga bw'olaba ennyange, bw'olaba eŋŋanga, bw'olaba empungu. Zibu kila wamo. Kati ya kulazi nti. Levo ye kwari mpuga kwari mubi. Mufere motemo. Azuwelo nga biyayo gedele nini. Biyayo kumpuga. Politiko kari ya baji kuye. Nenga. Aji kuye atia. No ingire o ani no ingire. Kano ka video kagenda ku trendinga. Function yonna bisigadde byonna bikomye okwekizizitinga n'okubeera function okuddakiika ne statement weweddeere weweredde. Kankabaddiremu. Mukategeere bulungi nnyo. Munfuna. Nze ndi wano omusango gwa soso kontekyo kwa kompita mu bumpimpi mu manye. Nze nabba akasimu. Mukulu wange yabaye bitano mbu tiwe kiri kati bali zo vude semu fezazi owakasimu nowe kido kitegeeza kwatagana ne stages eneneko bobobba obire kuleve ekolaki fetugaba respect buli omu kubanga tuyina ebigambo byaffe eri mufangoni if you don't respect the elder over the leaders of the people. Kitegeza, you don't respect the people. Bwetaba mu kitiibwa mukulembeze w'abantu. Oba weerimbise mu kifaananyi naye nga gwe abataba bantu kitiibwa. Video njikomya awo mwagala njongereko. Eje bayite mandwa bwanika. Ani mukulembeze w'abantu. Gilbert Kyagulanyi Ssentamu. Bota mwa kitiibwa kitegeeza to abantu kitiibwa era weerimbise mu kifaananyi eky'obuyaaji. Video njongereko bangi kumi wangi. Video njikomya wano oba njongereyo. Kanka mali wantu mene kuchikala. Respect the people. Bwetaba mu kitiibwa mukulembeze w'abantu. Oba weerimbise mu kifaananyi naye nga gwe abataba bantu kitiibwa. Okitegedde? Kati ate waliwo ebimu bye mutagenda tegeera. Ng'ojja kuddayo ewammwe. Rule number one. The boss is always right. If the boss is wrong, refer to rule number one. Thank you. Who is Mpuga's boss? Mpuga's boss is Robert Kyagulanyi Ssentamu. Always the boss is right. Ani mukama wa Mpuga? Robert Kyagulanyi Ssentamu.
bwabata muwa chitibwa chitegeza tawa bantu chitibwa ate akugambi nti Jehova ne jibulaga mukama awo abira mutufu eje bayite mandwa bwanika omukolo gonna we gukomye ne gufa teguze okujja ko kuongera ko nti mtu wenge chitibwa era ulirizanga nyo muntu wadde tomwagala muulirize kino nkikusaba wadde omuntu tomwagala fubanga nyo muuliriza ngenda kuzanya akatambika comrade mu Uganda munange wadde yali kusaidia mu 7 omugenzi Isma Olaxis ebigambo byayogera nga nyongera ku bigambo byo lwojjo kutegera nti wango obudde olize omuntu omwagala tomwagala ulirize ebigambo byayogedde nange wento videos emuli zijanga yo ne muli ebigambo byabagamba ebimunga byatuukawo ebimunga tebinatuuka mugeto musajja yafane simu nenge bintu bino byonna byogedde mu video nga zijayo muulize bulungi akatambi kano kadda chika musanvu mugenda kaulya nenga byayogera yali copycat mu byennajjanga njogera nkiddamu ebigambo omugenzi byayogera nga yakolanga copycat mu information yange kati njagala ulize ebigambo by'omwami olwadde mugenzi ojja kakasa nti muwenga abantu amatu olize information Mpuga avude nenga wona yagala dobuku yesiba mu masakane wojikemamu ajifira mujagire misani mukasambide Mpuga has bigger ambitions sija kwewunya nga one day one time baserwa jokuota bemwateka mu noop bajjayika mu parliament ne budget ize nene ze bayina bakoludi ngogendo ulyanga bodwa ye bamuvuni selebe baserwa jokuota bajja kuita mu parliament olirenga unakulumba kozechi mzize nkuba enkwezo kola delegates conference ngaba deep block bakumazo kola network wansu na ku grassroots ngaba agala kubira president mukalukachi ka delegates conference omujjam nezeta group ya mpuga mu parliament erwana zake olubajja ibira delegates president ne balete teka erijja olupu na luchagina mu parliament mweriri ebyo na bibintu betwagezanga ko balaga ono mugenzi yayo gera nenga yali copycat ngajja mu information ya yemba gamba Ba, nawa mjieko Musile waga Ahiri, nzi mbabuli ya mwizo vati mwijaga ni mbabuli tu mwino kolachi Okuuli ya Musaji ya wade mo parliament ya visanja Visatu mga loi ya nga wakona kone mengu Akiriza mfumutu political novice Amufugi Havane chavala Havane chakolachi Kati hava nuku Tivatu nula kweo yonaku anga Anga ya woyo neri deyote tumuseveni They could not use other eyes to sense anyato yingi demu. Kati mamuli wana matote umanyuwe wabapate. Newe mbabu uliye kati yabali nupu mwawe deli dale. Nye! Obukuru wa msaje ya kugabi. So, chemba gambe wali, ntipotu yingira people power ne national platform. Buli muntu ye na maso ya gaza ku president na kubusefen. Te wali muntu ya focusing kubana abaja. Nalizo ogu! Ono mugenzi chegenti yakolanga copycat mu information je nafulumyanga mu yakolanga information chenkugambe wali nti abala mwena amaso magate kuwaisa mu 7 na protecting a president wabula abantu abajira mu temwa bateka ko focus ne mbateka ko focus kanka badizeyo kana kabadile mulunji mukategere kauli ya mulunji nyo indigenous party ya wagiddo ba mutu mwena muchimanyi nti kintu oba wachiwagira kwa mutu Okay. Ekyo no kivudde kuki? Bambi movement ye teatracting abantu baasoma nnyo. Kakati yatunudde tunudde mu baalina nga mu butuufu yasoma nnyo ye zaaki. Nakukankaze wano. Bajja okwota be mwateeka mu noop. Bajja yita mu parliament ne budget ize nene ze bayina bakoludi ng'ogenda ulyanga bobi wayi bamuvuunise ye ba. Nga bamujjeeko. Musibe waga. Ahiri. Nze mbabuli ya mwizo gati mwinjaga ne mbabuli tu mwino kolachi. Okuwulira Musajja abadde mu parliament ebisanja bisatu nga loyi nga wakola kone mengu akiriza omuntu political novice amufugi abane kyabala abane kyakola ki kati aba nuku tebatu nula kweyo yonna kubanga anga yabo yonna eri deyote tu Museveni they could not use other eyes to sense anyato yingi demu awo kati mwemuli bana matote umanyuwe wabapate newe mbabu ulije kati aba nuku mwawe deli dale nye obukuru wa musajja ya bugabi Yabu wadda abasajja abajja obuzimu pati Nga bulijjo balina ambition za leadership awo bampuga baayagala dofuga
kato inzo tokele vifeji saba mpate nubi waga sajava kajawi sentire echo no chivude kuchi bambi movement ye te attracting abantu basoma nyo kakati ya tunude finude mubayina na mubutufe ya soma nyo ye zaki nesenyonyi kati komitizo zigaba immediately nga akaruka akagwa na gamba bambuga bawa Bobi Wine ultimata butatu wabi for you nobi sat tetugenda maso dawe. We are not going anywhere ahead with you. Chinonkuhuza. Mugenda bala baba wa emo. Pemujukila wa nabila nage. Besige ya bale tanga. Nenga teba muhuza. Mugenda tuka mula vengi jiba gendo kwa gala nuku jaubo biwa inipate wa jedizi. Ensovye yemu. Nchio mtu aliloko. Awagila no muti magumo. Waburo mtu wobu taitai mwegende reze nyawa wa mpuga mwegende reze. Na mboze ya bagamba. Nchirizemo nupu. Na yekadi yanga ya dipi mpu muza mpu muze. Echitegeza. Baina kuwa values ku dipi. Just kukule mbeze kwa mawu. Kwa ya itaniza bawa bifeyo. Chechava leti kukunyika zana ni mawu. Mumuwi wa wadi. Mwani mugele denti nupu. Bantu watuna haba manyi manifesto ya mwe. Mumu ni alternative ni business. Minu ya kari ya building. Kati mpuga mumu tante mo position. E negotiating ya kuleve. Ndala jivari wa mwle mesi. Dani, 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 da. Asekuna mugenda gava kosasi. Timuina alternative. Wano mwle seba sajaba ya yenyo. Mpuga. E ya vamu dipi. Na akola suwi. Aja chuka chuka. Guo mtu rastingo utia kuyiyo pate impia. Uwelekela o indiginasi pate jawa gido vamutu. Mwenda mchimanyi. Nche chintu uwa wachua gila kufamutu. Chizibo kufamu. Elabo sango mwana wa Express FC wa Express. Mwagizi wa Everton. Wa Everton inze kufadadu wa Barcelona. Elandi vila wa Barcelona. Newa tukube mpila wenda. Kakati. Mwemuja wa Odeste. Eo uo zanti wanabasaji hawa kuli demo DP na wava muyanga demokurati UID ni wawe grooming na wakenda mu DP senior ni wafune hivifu ni wawela mu parliament nga tebaba wanga kubifevyo mumuku wata muti ya pate ya muempia ni muji wawa come join lately na mboze abana borigino bali makomeda banu baba alibabale vya parliament tebaba kuata mwela mubongo temute gira njagala mumbuli. Ebanga lye mbega ili debata abantu nubu mbabali debalo ya bemoyina mungu ye segona ya liyako ze defailo mpuga ya kwa yoko defailo yoko tabantu baoza baoza Facebook free our people but they don't go to court kale keda babigane bugani yawe tumanyi afe tumanyi ti wanokariyama wana yoko wali ya vamosango kwa politics india silikala linda soya lingini bana abantu bayusa nenga temujitegira bana mwe chovola wa movement ya mwendagano jiega tako muwa abantu nga baba denenja lakati Aisha Kamanda Museveni ni kuya wako ni kuwa RCC mwumina position tige muwa desi ngo wa RCC wa Kampala wala yefula na vao na mana ingila mpate ya mwaku last minute what makes you think nitajia kuyefula nga lukwa goye simbi yo mwefulisi mwe mwino manya wa politiciani ainalevo watu kakati mwepe vyo kuronda vya wede mwebaba lese chinga woteka akasenge joy wecha ingo ya gala nyomu jaja na maja butu kukunywa bino chicho vitela waka senge jano jamweno chai aunyo burunji nga toeletaze kukutawa na nabili vichicha katili mwe vichicha mwavude mkaruwe vichicha waino bijamu nila senge jane mwa senge jeza vachi mkwe zenge ababa nabanja senge za mama mbaras mbabanyi mwanga kivumbi ya yukule bakatonda ya mwa anyo nyola na ejifu yuzo change chitufu semudu ya magabi wana tuwe nga nga tuli opozishoni mfunanti ovu lukumi na butano teva inasoni teva swala oyagala kujako Museveni ateno wagira wa kandidati wa Museveni nga atena wa asala usazi dilo laba anita munga rade mwefu disi ateka toyo gotura gotura stinga uwafe noleka uo uono gara na mama wange yanta makangene ndiye wa stepmother gwe emele ya mama wane kutama no trusting ya stepmother is it possible eh jukila abantu nope muatandika na bo bajukile mpuga tebaliko na mbozi teyaliko yomu video mpamfu na ye mchitwe chona mbazayo jenzi joro gendo lunoduto usano walero tuwa bade wangu sanzo kufumi wa kuhisi wa mua maso kuro bichimwe chetagisa na ye
Tuwendi, sinina wenda gani kule guanga yangi. Ate buyona abasajja bano bikoze naye Katonda ayagala inso kuchuka ali kuluda lwa chagulani ali kuluda lwa chuka chuka kubanga mukusika kwa koze mu bulumi obwekitabo awangu dendalo nyingi mukusoka abantu basinga bungi bali baagala president akolewe bikolwa nange kenyi nali njagala akolewe bikolwa ayiwe abantu abo nalina agamba nino katusoke tubye mtu mulike akolebya ino kola ensemo tegere nange wenava mukomera na sawa president nti yuwa buli kimwe kyetaagisa na yenkola yenga bwe wakwata bwata kutama aba ina jaloza buli kimwe kyetaagisa okwejjayo nga taina gwa kubyeko taina gwa bogoledde era kati sawa zino aina olukusa okulonda vice president wa Buganda mpya kubanga buli kimwe katacha aina gwa agenda kwebozaako buli kimwe kyetaagisa kusowani nga taina gwa avumye taina gwa yombiraye. Na yenga singa sayo gira bintu bino muntandi kwa wala yitwandi bade tuli mukati abaga kamani yensonga bwachi ne bwetu hava mukabudu buli politician yena ya silika ba MP ba silika ba kansala ba silika ba buloga ne bamira omukabwe ngachili na koma as usual babade mu FDC ndio kulonda lugwa ntibuli ya wangu ndi kulimonga zinga nde ngamba neda revolution teba ya lunaku, teba ya wiki, teba ya mwezi, eba ya miaka. Bachari musituke tutambule. Noruwa loche cha tambula. Bechari mili abawa kwa kwa, abasigara kwa sigadeko, na abache yunga kwa. Gwe mulimu gwange, gwe vuna njizwa wange, tusigare kumula mwa tutambuze nsonge mbaka wene guka. Na wagamba, nitinze sili na mkwano gwange mwanari ya mfuzi. Era sili na mkwano gwange mwanari ya mfuzi. Kubanga bakozesa nnyo kwagala kibagala okufuna. Bulikyo nazize nkibagamba day one. Ndi n'okubanja abasibe fiba bloga twali bali tubanja. Bandi badde ba MP ba kansala bani. Nemu badde mukola omulimu gw'okubanja. Ne demonstration ezibadde mu nsi yonna. Ba indigenous Uganda ezibadde bazikola. Nga nkoze omuntu abadde tamu demonstration ezo abadde zaaki ndoza n'enku nyingi muwada. Bibantu abiri bokka abadde betwa mu demonstration ezibadde zitambula ku international level. Abadde enku nyingi muwada ndoza ne zaaki if I'm not mistaken. Bumba parliament. Pozi niwa yusu wa mfumbi, if I'm not mistaken. Ne president yike njini abadaze njigiramu. Anyomla. Sadani majika abadaze njigiramu. Na abatono tono abadaze njigiramu. Nenga betuwaru ndabe njini. Buryo muna azikiza na kumachayakara. So, technically, Museveni watu wabadaba randi mpichize. Abazizi kabantu, nebajali wabaila au nebasi kize chintu chumna. Mpichize kila. Chofuna zibanda bakomre ya kumotimba ganafu marubi ya kutule ngalaba nunu. Chofuna sibadamu, watu sili na kudebudamu komre na yomba nage. Kumanga vienko, nato vitegera, nato ja vitegera. Nkola video for 2 good hours, statement jekoze nga sijidamu nga ngeenda ku statement indela. Kumanga mba nebio kongira binji, nebio kuexpose nga binji. Nsababu mpe taimu nkoro mwini mugu wange, nja gugusa. Na ukoro mwini mugu kwa inokora. Era ambasaba na mwini mutumuleka kuro mwini mugu wa inokora. Otherwise, singa sikulemera ko. Na kugamba anti wagumyo omutwe obeyeze eyewo zomugo bazikuba nandi badde okwogera kuno nakuvaako dda na yensi yange ennuma nga bwe luma president songera kusa comedy aliyo kolo luwalo tutunulira ku bintu bya mukwano gwa comedy muno bya gwe kola bibyo different kola bibyo kubanze mbadde focusing yo nenge kisingo kunumbisa nga bamu ine mikwano jamba nabi abo fuzi. That is a mistake. Never ever befriend a politician. We are in the revolution. Never be a friend of a politician. Never in your entire life. Because he can disappoint you anytime, anywhere. At one time, T. Buli mtu ya tuko kubanga araba mpoga. Ayimiride. Ayogira bulu unji nyo. Arepresentable. Nenga teba manchi charimu ndana mission ye. Right now, public hitigede. Atende nature. Eyambieko public kumanya mpoga yani. Naba ato kutegira mpoga yani. That is it. Orutalo temuruwana mweka Katonda tulwanya kwa utalo runo. Empoza Uganda zitulwane kentalo zino. Nempoza Uganda zitulwane kentalo zino. Kati Muganda wange. Mwona wakabi lako nawe kaba. Nawe kaba.
Chenjaga mutegere. Ekintu kino njagala mukiteekeko nnyo amaaso. Kyengendo bagaja mukiteekeko amaaso. Museveni anoonya wa omuliza obuyinza wakyamubuze. Wabula don't be surprised. Teweewuunya ng'abantu bano bazze ku ballot paper. One, wasanya kalu Charles Peter Mayiga achibu zabu zangafuka anaba na ndala mafari mpuga de mapuga Norbert Mao Elias Lukwago oba Winnie Byanyima abantu wabo amanya gemba sumede muga not singi bayi nzoga for singo kuja wabu tajja chichi echiri manya gano kanku menjire mungi otegele. Museveni agenda kunoonya omuntu we omumaserengeta ga Uganda ng'alina okusalako obumu ku maanyi ga Kyagulanyi agali mu West ge baditectinga. Your point number one. Museveni agenda kunoonya pesa y'omuntu mu Northern Uganda okusala ku maanyi ga Kyagulanyi agali mu Northern Uganda. Museveni agenda kunoonya abantu either babiri oba omu Buganda agenda okugezaako okusala maanyi ga Kyagulanyi mu Buganda. Museveni agenda kunoonya omuntu mu East okulaba ng'asala maanyi ga Kyagulanyi mu East. Kati waki weebuuza nti obubadi obufe obuyaye bonna obw'ebyobufuzi buli mu Buganda. Weebuuze waki akavuyo obuvuyo ba political prostitutes ba political dealers bonna basentalinze mu Buganda. Era lwaki at this particular moment Museveni atya nnyo Robert Kyagulanyi sentamu Omuganda.